Hello everyone, it's me, nze Musa Omasewo. Olwaleero mbaletedde Kanyeebwa ono, Awomesa Emana. Omwami, nawulira nga teyeegomba kuzina mana ndala yonna, nga eyo yokka gy'alowoozaako. Ng'olugiyingira, otandika okuwulira nga bw'asikina mpola mpola, abaami basikinira ddala nga eki emana ewooma. Nanti nga ekirungo kya Kanyeebwa kyagitaddemu kimususeeko. Bulina kumumbuza musawo abasajja bo tebasikina basikinira ddala kubanga okusikina tebakukaka kiva ku ngeri omuntu gy'awuliramu n'aba ng'atandika okusikina. Abasajja basikinira ddala nga emana ewooma nga wagikolako aba gyayaaniramu n'aba nga emubugaana ng'awulira ekola ki emuwoomera. Mpozi abo abatawoomesa mana bo tebamanyi ki ngeri basajja baabwe gye basikina. N'omusajja ng'emana yamuwoomedde yeekola byonna ebintu n'abimalayo n'owulya empana gy'akuwanamu n'ogamba ki kino ng'alinga akututte mu ggulu naye nga w'olyawo naye n'osooka omutuula lavu gy'akulaga nga mpitirivu nnyo. Ekyo kyonna kiva ku mpooma y'emana kubanga ewemuwoomera ne kimuleetera okusikina. Firingi emujjira okusinziira ku buwoomi bw'awulira. Kanyeebwa ono ayongera ddala obuwoomi mu mana ate emana buli w'ogiwoomesa embolo n'ewoomerwa yeeyongera okuswakirira ddala. Eswakirira bulungi nnyo naawe omukyala n'obeera ng'omwami wo omuwulira bulungi nnyo munda ng'owulira akutuuka bulungi nnyo mu buli kasonda lwa nsonga zubbula eba eswakidde bulungi nnyo. Omwami gy'akoma okuwoomerwa embolo gy'ekoma okuswakira baddiya ate embolo gy'ekoma okuswakira omukyala gy'akoma okuwoomerwa n'okunyumirwa. Ate mukimanyi okwezina kunyuma ng'omwami n'omukyala nga munyumirwa kyenkanyi. Mwenna mbagaliza amaka malungi agatayuuga paka bukadde. Kyenvamba w'ebirungo eby'okukozesa mu bufumbo oba mu mukwano kubanga okwezina kukuuma obufumbo mukimanyi bulungi nnyo. Katika mbayitiremu engeri gye mugenda okukozesaamu Kanyeebwa ono okuwoomesa emana. Nga we mulaba Kanyeebwa ono nga bw'afaanana oluusi abamu ababuzaabuza ne mugamba oba kajjampuni yadde byonna biwoomesa emana naye Kanyeebwa wanjawulo naye kajjampuni wanjawulo. Kanyeebwa ono y'obukola buneneko ate kajjampuni obukola butini. Ate Kanyeebwa osobola okuba ng'obukusa obukuulayo n'oba ng'obugaayaako ate ekitali ki ate ekitali ku kajjampuni. Kanyeebwa ono obukoola bwako ne kasitemu kako nga wakakuddewo oba okozezaako bulungi n'okagaaya kabeera kakola ki kawoomerera ate ekitali ki ku kajjampuni. So oba ofunye Kanyeebwa ono mukwate obeere ng'omutwale waka nga w'omuleese omuwozeeko bulungi nnyo. Bw'omala obunaazaako ng'obujja mu nnimiro bungi ne butukula ndowooza olaba bwange bwonna mbunaazaako ne buno wona obuva wansi obunaazaako buno nno babulya okakuunulako bwoti n'okalyako kawoomerera kona osobola okagaaya lumu kubanga ebintu nebiba bikyafu obunaazaako bulungi ne butukula n'amazzi gakola ki ne gaba nga ggwamu bulungi amazzi gaba gakoze ki gaweddemu. Abamu waliwo batutagana nga alina butini nnyo n'akakunya bw'ati asooka kunya bw'ati kintu kyangu nnyo olina okuteekamu just ka science n'ogamba kati kino ekitayogeranda kirema muntu akola ki ayogera okakunya bw'oti kagwane kavaamu otuzze ng'osobola okola ki ottukamula wotukamula bw'oti tuba tukola ki tuvaamu n'okunya bulungi nnyo kati kankulaga engeri gy'osobola otonyezaamu opi wahano. Okunya obuwera n'obeera ng'okola ki otonyezaamu tuzaba ki amatonde gavaamu omwangu. Okunyako obuwera nze nkulaga bulanzi bw'oyinza ky'oyinza kukola ki kubanga okola muvaamu ki amatonde mubulaba buba obutini wange obuvuddemu kubanga nkunyiza nera mubulaba bwe nkunyiza naye okunyako ki obuwerako. Noddira hani okusinziira ky'oyina oba ogenda mukozesaako eyo essaawa kikwetaagisa kuteekamu mungi kikwetaagisa kuteekamu mungi sinziira omutundu gy'otonyezaamu olumala ng'oteeka mu kacupako ng'osaanikira osobola okuba bw'oti osobola okashekingamu bw'oti oba n'ofuna akantu n'otabuzaamu akatini ennyo ekyanguwala kuba nze njagala kukola ki kubanga nyanguya. Nozola bakaba kiyita budeda kati olumala okwetabula ng'ogenda ku nnyumbuliyo ng'ogenda ku nnyumbuliyo bwekaba nkalamba tikwetagisa oyiwa ku katini wano kasaanikira oba ofuna kwoyiwa kuba okugenda kuba wano ogenda kukakozesa n'ezengula ze wano
okufuna kasani kila kuhiwa nula ngukua tangayo. Nukua tangayo niwewe tekayo na chikangabi yunga mingatana ja nungutelayo emana nebanga ewoma. Oshitegeina katinga wanyina muno omunjiko. Okwata mu bwoti nubango mazoku nabunye nyungu liyongo lukumpi kubango genda kolachi kubanga kwega tenu mu mwami woda chikanga abiri oba 10 nubango teka eri mu nyungu yokwata wanu bwoti no sikira ko bwoti no teka eri mu nyungu no tusa mu bwoti umwami waterayo embolo mu nyungu liyo oba mu manayo ngaye uwo matasola kuva maga baby watadeyo kachi baby wakoze echi banange bikasina balo uzenewo bali kumulimo oye agama yangu tudde waka. Yochitegi ya newa genze kumungago sika dewaka umami aduko yudu sinaka ngini sange chie emana yangowe nyonguli yange. So wananga wachala Muwoomya emana chie Nakanyeebwa. Katika mkula genge liyo sekulamu nuwa ngofuna mu powder ngo mazo kwa nikabulu njinyo nuwa ngoteka mu mbisi ngo tabulanga mu ngoteka mu chie mu nyonguli nga toko sezachi fresh. Kogenda kuwa okola bote. Yachi. Chechino, echino, ogena kwa kwa nachi, uteka mwa. Uwa ya galabi yanguwe, ukutula kutula mwote. Kutula gina, saka chukule mese, kami watu narude uga, sakula, nida, kutula kutula mwote. Ula wembusi kutude kutude mwote, inga zabi ya sakulide ninga. Sinabi sakula na ingo ula wadala vichuse eche. Atumala kuteka mwa. Gofuna eche. Kati bigonze gonze chejo kubanga okola. Kati nga bigonze gonze ngokwata ekino. Ngokyamu bulungi ola bwenji jemu. Ngosakudde. Yenze kulagide kutunja kusakula bulungi ko. Okitegeera. Ngomaliriza. Nga okola obira ndoza bikonza bulungi ngotwala oyanika olumala okwanika mba musigaddemu buzi buzi obo ogenda kuddamu okole ki osekule ofunemu ka powder akali final nga kalunje nga okateka mbisi gengechi nga teka kwate ate kalabika nga bula ka powder kalunje nga omayi wakuya kaunga akaunga akali super nayo wote ogenda okubanga okola ki nga ofuna Kanyeebwa wali powder oja kuddamu omusekule omale omusenge jofuna akasengeja nomukunguntya kobot nuba kukunguta bwoti ngomuyeko yenna ngozemu n'omusekula nuba ngofuna mu ka powder obere ngokola chi nga omixinga mbisigo yo chingo teka nga wansi ngo womesa emana tikambela ke ka powder ke namala dokola engeri jo kamisinga muno mbisigo nge chi nubira ngo tiranga yo omwami wembe e powder ono mixinga mu ebikolo edagala binji nyo nuba ngasola kuwomesa emana ngo hagase Kanyeebwa n'ebikolo ebya byense kuwako ebiwomesa emana ngolo city obaka jampuni n'ebikolo ebirala Nechofu na chotandikira ko utolinda mbuno biwele binji nyo nyo. Dichofu na chotandikira ko sobola kubanga omesachi omwami emana. Mwana we mungu miata sobola kuva kwa da sobola kuleka wakati kankula gechi. Powder yangu inakoleja. Yengiri jemix ngambi siku nyo chi. Nubango teka ngamana yo. Nubira ngo kula chingo omesa emana yo omwami wo. Yeah, kati powder wange yono gwina mada okola umikisinge mubienji nye mikolonga 10 neto wea likanja kujangu wako chimu kuchimu mubilingo okola chi nga nawe uomesa emana ngo solo bitabula aiwa mbio na ye ngawe mkulaze mbira nga chofu na cho umikisinga na umbisiku ingi chokulipiwa mubilingo okola chi ngo uomesa emana yungani wange kati kamptele mumovisi chogendo kubango soka wajakuba ofunako tutini Tuhutu ekisabunji ngugenda kubanga uwomesa emana muganda wange. Ofune piwa haniwa osoneka kajiko kamu. Chisa chulega usulo kula chini yono shiteleki wakati chifa. Oshitekite. Neka kajiko kamu. Otabule. Chilabo, chilabo, chilabo. Manai kuna kuwomesa emana kwenyini. Chalaba chala. Ya. Kati woma iliza ngoteka mkantuko. Ya, oteka mkantuko katukulu obulungi matisha gitegala chintu chafu choma. Echo mchima nyibulu mji nyo na mwe. Emana, yote ya gala anko chintu chikolachi. Chichafu. No, msaja wajanga mchafu nga kuba kubinga lyo gano ya chafu ezo.
mugane mugambe sebo ja kundu azemana yange ja kundetera infection ya chomchei bunji nya bachara ya ngomaza kwachi okubanga utabula womyawo okoze ki famumas osobola kongera muhani awira konga munji kono mukwata no yiwamu ne kajula bulonje nyo no bango omaliriza ngwa osiba ne obogenda kwekola ko ofune wantu oba kantu kona ngo manyi kugenda kwako kuzisanga ngo mara kwako soka kelindinga no banga oyiwanga ko kangeze nga kantu na kantu no kaiwa ko wo kaiwa ko boti no to mukwata mu ofuna akantu kwa kwa boti. Sigambi kana kusanyika kwa ofuna akantu kwa kwa chi kwa yu wako. Mwa ngo kwa tanga kwa boti. Mwa ngo kwa chi. Mekina shuwa tingalozo kwa saku nga zitu kula. Ate zidi kuonja na zidi nda kukalabula. Nga okwa tako nga wachida achengkute. Achengkute kwa wachiti. Gozigamu echi. Eri mumana munda. Nguruma lada chikanga abili mwami ngaja. Wakute na mu umsobodi wala mkwa kuzuguya. Nga uomira chi. Uomira. Woto wakendo kwa ngo kula muwomia. Buriwe mkwa chi. Wewe mkuu daga ili womia emana paka ufima la yobi kolo mina wewe mgoso mbiga tewamu no womia chi emana so mbote ujo kwa samu Kanyeebwa wabili ngo kola chi ngo msime na yo paspadi yange mwe kola komba gala nyetu chagi na masu kakla imi gasimile ja Kanyeebwa Katibote wako isa Kanyeebwa angabu yengkulaze. Let me hope everyone is fine. Bane katoyonge yone kumigasochi. Miala eja Kanyeebwa minji nyo tovako. Obelenga omanya ulichimu. Leka anduko vile kuntono. Omanya emigasochi yachi. Ja Kanyeebwa emilala. Kanyeebwa wamunyue na kumazi. Nga ekisubi obango mujaja. Awamulunji nyo kubachala na abami. Nga gwemana yo ekusiwa. Oba embolo yo ekusiwa. Nga oina urinary tract infections. Oja kuba otelela bulu. Nyo kubanga emana wewe kusiwa nembolonge kusiwa oba okozechi oba ina infection so unakosa Kanyeebwa yo nobanga munyura nga kumazi akocha tanga gendo kunywa chai munaba ngotani ko kunywa chai wonga kwali mutako okola bubiri oba busatu bulinako oja kwako tokola chi tosiwa wansi owe embole ja kuba te kusiwa gwe omwami wetalira Kanyeebwa oberenga wejanjaba ege bikusiwa mu manayo nembolo omwami no muchala onyako bubiri oba usatu si kirungi kunywa bingi nnyo woterera nga olekerawo era obukola bwa Kanyeebwa oyo bulungi nnyo ku bantu abalina amawa mukamwa n'omwana abalina amawa mukamwa muwe agayiwa abanga asobola okugaya abirenga amira amazzi ago amawa mukamwa gajja kubakola ki gagenda oba ebibuna ebizimbye bijja kwabikola ki biwona mpola mpola paka waterera omwana muwe owali muntu mukulu bukozese obirenga wejjanjiba mu ngeri bwetyo Kanyeebwa oyo era mulungi nnyo omusujja okuba kunafuya nnyo ojja genda ofune Kanyeebwa omulete waka omukulu oyo era n'omukiriningako bulungi n'omwoza tomukozesanga ki nga mukyafu n'omwozaako bulungi nnyo n'omala n'oyenga n'obeera ng'onywa oba ojja kuterera omusujja eddagala omusujja nali baterako lingi nnyo lyoyera ng'olikozesa ng'owa abaana abato oba omuntu omukulu abatakoze ki abatasobodde genda mu ddwaliro nga kasente tekaliiwo ng'osobola okwejjanjaba ki ne habono oba ojja kuterera bulungi nnyo era abali abatawanyizibwa alusazi oba mwami oba mukyalo oba mwana muto beera ng'ofuna Kanyeebwa ono ng'omuteeka nga ku mazzi agookya obeere ng'onywangako ku makya ne kawungeezi obukola bubiri ojja kulaba nga alusazi ozikubye oluku mu mutwe eddagala alusazi nali batirako ku YouTube channel yange manya bino Musawo Omumase gendayo obeere nga omanya eddagala alusazi obeere nga wejjanjaba ojja kuba okola ki oterera osabusukanga ku YouTube channel yange manya bino Musawo Omumase buli video gye nteekayo oba okola ki ogifuna bulungi nnyo n'obanga ofuna kyewetaaga oba kya mufumbo oba skini oba kiki buli kimu obojja kifuna obanga oli mugumeekereza ate abalwadde ba kidney tokozesa Kanyeebwa eno si mulungi gwe wali eddala omusawo aba yagamba kidney yo erika ekikyamu kyonna bambi sigala treatment y'eddwaliro kubanga si mulungi kubalina obuzibu ku kidney zaabwe naye eddagala libateerako abalina obuzibu genda oliyitemu ku YouTube channel yange manya bino Musawo Omumase ojja kuba olifuna oberenga wejjanjaba ekyo kiwadde ekiba kikulumbye ku kidney yo so ojja kuba omukozesa bw'otyo nga bwe nkugambye waggulu Kanyeebwa ono asangibwa mu lusuku bw'oba ng'olina olusuku Kanyeebwa yabeerayo mungi nnyo ne bw'oba tolina ojja kubuuza neighbor wo abalina olusuku Kanyeebwa atera okuba nga mwali si buli gwamu kubanga sina mulungi kubanga kola
ki ngabera mu lusukulo akola bubiki ebitoke ate ne munimira abera mu ngamungi sinzira ki woli wobanga yatandika okubanga amera mu lusukulo atandika okubanga yeyongera obungi nenga siki si emulungi mu lusuku nera genda ngomulonda londangamo ofune wo muzika abelinga akola ki nga afa munimira abera mu oba mu lusuku abera mu ongenda kubokola ki olaba buli kimu oba amunonya ojja kuba omunonyeza mbife ebyo so si mu kisaka si mu kisalu si mu kiseni nedda ojja kuba okola ki omunonyeza mu lusuku oba mu nnimiro naye nga kuwudde obutoototo kubanga yitakola ki tawanvuwa nnyo nga walaba vidiyo oyinji kuteredawo waggulu mweyongere okusubscribe ku YouTube channel yange manya bino Musawo Omase ku Facebook, Instagram, Snapchat, ku Twitter, ku Daily Motion Musawo Omase I salute you mbagala nnyo abakyala mwefeko n'abaami mugeze embolo mufunye eryanyi mubere nga mukola ki nga muzigu y'abakyala bammwe mwabakyala Emana muzongeremu amazzi ate muziwoomese. Ciao, blessing.